Bw'omubikira n'aseka. Ssebusiru buto obugole abuyita buganzi. Bassebo ne bannyabo, nange kennyini sigenda kutunula kiziimuziimu omugole kyatunuulira ettooke etto, kubanga nja kuba nnyimbidde mu nkambi e Lubaga. Nandiki nja kuba nneemazeemaze ng'ate njaliko, kyokka nga enkulu ekyatudde. Bannange, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nti mumpeerera ebigambo. Omuyizi byawerera enkobeera ku muyiggo okugutangira okubeera nga sigwabika ddambi oba namwabukira busa. Nze Kanoonya Juma, omulangira ow'Ebukerekere, neddira emmamba Kakoboza, akabbiro Gongolo Nakawuka. Bwe ntyo nsibuka mu Kabaka Bukulu Kimala Empaka Nettumbaali mu ssaza Busiro. Kabaka ono ogwensibukamu y'omu ku abo abaalamulanga emirembe gy'ensi Buganda bwe yalinga ekyayitibwa Muwawa n'abantu ab'ebiro ebyo abaali bayitibwa Abalasangeye. Ntuuse ne bannaffe babayita ba Money Pool Table Service enateete. Money Pool Table Services enateete kitegeeza pool table zino bazikolako service. Batunda pool table empya n'ezo ezikozeeko. Batunda pool table empya n'ezo ezikozeeko. Balina obupiira bwe bazanyisa pool table n'emiggo egyeyambisibwa mu kuzannya pool table. Kakati ku kkubo eritwala emmotoka mu paaka ya takisi y'e Nateete, awo obasanga, naye opposite n'ekkubo eryo emmotoka mwe ziyingirira okugenda mu paaka ya takisi e Nateete, mujja okubasanga, Money Pool Table Service e Nateete. Ensonga endala ate nga nayo nkulu, jangu pool table ng'eno kisasuleko ebitundu 60 ku buli 100, bajja kugikuwa. Kati munnange, sente ezisigalidde ojja zisasula luvannyuma. Ate pool table eno yennyini yegenda nozisasula, kuba bagenda kuba bagikolerako osobole ate okumalayo pool table eno eyo eneeba ekwereddwa. Naye lwaki njogera ebyo byonna? Gwe sooka bakubireko ku namba zaabwe ez'essimu, ze zino: 0777 0 n'emisanvu esatu. Sooka obiwandiike: 56 61 51, 0777 56 61 51, oba 0709 19 81 09. Be banno aba Money Pool Table Service enateete. Njagala owulirize ebigambo bino era bituulire ddala butebe mu biseguusi by'emmeemeeyo. Bassebo ne bannyabo, waliwo olugero lugamba nti bwe bakugobanga ojjanga ewaffe, yakuyita lubunamiryango. Bwe bakugobanga ojjanga ewaffe, yakuyita lubunamiryango. Kakati omuntu asobola okugamba nti ago we bakugobanga ojjanga ewaffe, naawe n'okikwata noga, ah, we balingoba aŋŋambye njijjanga ewaabwe. Naye ekyamazima, oluvannyuma yakuyita lubunamiryango. Embuulirira eyo erimu amagezi g'abajjajjaffe ag'ekikugu. Akusikula takugula, akusikula takugula. Kyangu nnyo bwe muba nga muli mu nkolagana n'omuntu ga nti sha, ekyo kyangu nnyo, nze n'okuwa ow'okwebaka nsobola. Eyo weba biganye, jangu weebake wano, jangu n'olabira ddala ng'akubeerawo. Naye w'omalawo ebbanga, yatandika oga ah, naye yafuuka lubuna miryango. N'olwensonga eyo, togendera nnyo ku bigambo by'abantu, wabula kola ekituufu. Ne bwaba mukwano gwo takuwagawaga nti ate awo yo muvume bwoti, oyo kola bwoti, nze bwendi okutaasa. Oluvannyuma asobola okusindika n'ovuma omuntu oba n'okola omuntu ekintu kyonna, naye ate oluvannyuma wojja gyali asobola okukutaasa awo, naye ate naye atuuka ekiseera n'akwetamwa. So ebigambo by'abantu tubitwala nnyo, bijja tuleetera obuzibu, bijja tuleetera obuzibu ebigambo by'abantu. Bwe bakugobanga ojjanga ewaffe, akuwaze ogende ewammwe ogaane okukola emirimu, kakati gwogende ewaabwe, naye ate oluvannyuma joga gwe nawe wafuuka lubuna miryango, nga nekiri ye yakupikapika. Mwegendereza abantu, yenkola y'abantu nti aa, oyo towulira mukamawo ku mulimu, oba ogusuulawo ogusuulewo, nze nja kukuwa omulimu. Munnange, ojja sulawo omulimu gwa mukamaawo, okolekolekawo olunaku lumu ewuwe, naye amala akugobe. Agaye olaba nawe mukama wo yakulembera okugamba ebigambo by'abantu tubikwate naye ate tetubigenderako nnyo. Nze Kanoonya Juma, omulangira w'Ebukerekere. N'olwensonga eyo nsobola okujja nga bwendi kakati olwaleero mumaani ku Lutego Service, embuli esigadde nengireetera ewuwo mu bizinesi yo ku 0751 47 69. N'olwensonga eyo kaŋŋaye kimu nti ayi Ssaabasajja Kabaka, wangaala.